Nzewa so Emmanuel, muri mutya, tuli ku lifestyle kubanga tuliziganya, mujye baliko gye mukwasaganya, mbatumiddeko ne mbabuuzaako ne mbalamusaako mwenna gye muli. Alright, katandikireko ku mukulu Tamale Mirundi, avuddeyo naku lwa leero, n'atabukira bannaffe aba NUP, oba People Power. Okutabuka kwe kuna asinze kuwolekeza omukulu amanyikiddwa nga Chairman Nyanzi nga bw'okiwulira. Chairman Nyanzi ono ya aliko ebigambo bingi nnyo ebimutambulirako ebitali birungi. Okusinza kugenda maaso mu NUP awo, emboozi ez'okulya enguzi, emboozi z'okujja bantu ssente, ez'okujja ku bantu ssente, bino bilanga bitambulira ku Chairman Nyanzi. Era okugwa kwa NUP, erinnya Chairman Nyanzi likwetooloddemu nnyo. Bwekuti. Ne Bajjo, entalo zonna z'olutana gw'azoolekeza okusinga ziteeka ku Chairman Nyanzi. Gubalumiriza nti NUP yagigendamu kukama ssente na kunoonyamu ssente wabula tewali nnyo kyamakulu kirya. Okusinza ku mukulu ono Tamale Mirundi mu odiyo gy'afulumizza, agambye nti mbutuufu yeewunya abantu nga Chairman Nyanzi banne bali mu struggle, ali mu kuwasa n'akuba mbaga n'atuuka n'okukkiriza ssente za mwana mulenzi Sipapa ate ng'akimanyi bulungi nti ne Sipapa tebakolagana. Agamba nti mbutuufu eno yali longo battle. Soko mpe wiki lifu, soko mpe ku Tamale Mirundi oyu, asoka nyonyole kusonga za Chairman Nyanzi. Hey, wa. Banyumanyize. Chobagenda yu bachimanyi. Nti Nyanzi. Chibina cha bubwa ini cha mnyumba. Si chaba ntufuga. Ila Nyanzi achifuga. Nzo wenetekele bubwa ini nti Nyanzi amufuga nyu. Wali awa. Wawa. Kasa ya wasa. Tuli ambale nguli, ati mutemuamba dena nguli. Mwate mwamba dechi, mwamba de gauni. Museveni abanyigirize nnyo bwati ate muwasa swako bajiwasizamu. Nyanzi yali anonya sente. Neza Sipapa nanze twala ne ntegera Nyanzi yafuka Bobi Wine. Kasaya wasa. Ichogwa. Wauli akaba ina enga bawasiriza munsiko. Ndi yavudde munsiko na jawasa. Mwalimu struggle. Yes. Yatesa gi. Echo stroza. Yes. Nechite. Mwalimu Nyanzi mukwagala sente nayogera ni Nyanzi mirundi eji. Mwalimu struggle. Nyanzi mukwagala sente nze Nyanzi mutene ku muganda. Ayagala sente. Chairman Nyanzi. Yagala kwa MP Kampala. Eh. Goyogera koyo. Yes. Ekibiina kya sente, ekibiina kya Bobi Wine. Walaba mu musajja omukulu. Mburira umusajja mukuru wa shirimu. Shubalama ya lechi kwa hizimu. Presidenti mburu kumuru enda. Buyaji wano nga wana mwesa tijafuna kiseko umusajja mukuru. Na vila kuhundi. Lori ngizowe gana ili musajja mkambu inyo ya tabana. Vice way ya luwami ya kansamfu mwena. To cool the situation. Chinyata, Kenya obuta tawana. Yaina, emia kansamfu mwena nungafuwa katikira. George Bush mutani buyaji okufuge gwanga. Yamuwa chine. Dick Cheney. Umusajja mukuru amwe mu People Power muri musajja mukuru ki? People Power umusajja mukuru ye Nyanzi. Nyanzi musajja mukuru. Ante kati ania collaboration. Yena nabagamba. Wote kuri nga kasuko muliyo agama ndi mudufu mu mwe kizambo yo mtu omu mu bisira bya lutalo. E yali akeddeko ku machia. Na agenda na wasembaga gabanne bali mukuba mundu na ramisere ba Museveni bamugisha mundu nabala. Agama ndi Chairman Nyanzi ono is the problem. And it's the biggest problem. Miraga manti. Bobi Wine bwatakere kumacha. Na akuma ku Chairman Nyanzi. Obana amwe mukira. Agenda kumaliriza. Nga afunye obuzibu. Nga ekintu kino. Echa People Power. Obecha NUP. Achikubi echigo. Lwachi. Olwokuba nti munnange. Chairman Nyanzi. Aliwo kuchankanya kuchankanya mbeera. Ere chivuna chifula cha banonyi ba sente. N'okubanga sente. Bali andye. Mpochi tegera. So. Bwe kutomeguli. Okusiza kumukulu oyo. Presidential advisor kusonga zebe ya maulide. Kumukulu amanyikiddwa nga Tamale Mirundi, what do I got?